Kato yagala kunyunya. Ofinye. Atiti bakuraba umutwe. Obugume. Omunyiruli. Obusigo bwankolera. Zinga mungu wangu. Unadire wako. Ujja kuraba ansa zonna mbiriiso. Nze oraba luli bwe twabunyo. Ni master yali agenda okuddako okusomesa nyali nyamutegedde. Nyamutegeera. Ni gungozinga buli. Iwe. Kayo kya. Sisi. Siru. Depa. Kwata. Ato ubutumara. Anu natuwachewo. Tuwache bujulisi. Niki. Iwe kazikira. Tumanya okukoleza. Tibiji nawe. Kanti nagambe bimbe papula. Siye bije. Bintu bijja kwata. Kurudaka bwogure ekibiri. Kiyagwa. Nja anje kunjiro kabinji. Reka. Ate kirala. Tibanya mwanga gwaka. Gumara kuzikira. Kanimura kuzikira. Yo obutunayo cha bajja gamba. Anyari okwoche nali kifini. Untukise ibintu kuna mwanatiso. Ugakati niwe chempa. Master Nano amurelani. Fio ani ogumra kana karina. Fio. Bekwana kuli. Ate mayogenda kundisappointinga. Naye atomese mujja. Kasubye ntinne. Ese wetegese. Sikatiri. Nimansa tuwefo byonesi. Ate byekifo bikweko kakati. Bino bituukezi mu mwanyi. Eri kyererezi olabawo tewali bantu. Ate okusaba obeera ate muntu mukulu. Mbadde nsuubira okuba nga tugendawo. Kati tugendagenda wange kati ate zino ensonga ezo zitwale waka mazima. Kiki otamanyi Fiona? Kiki otamanyi mazima? Ate tosirika. Saagadde ate okitwale nti ndi mu kukaka. Oba omanyi byakukaka ngamba kubanga esimu nze manyi weeri. Sobola ogitwala mu ofiisi. Tewali kyotamanyi. Ekintu kibeera easy.
Fuck.